Obadde okimanyi nti buli lw'ozuukuka ku makya obeera otandise olugendo lw'olunaku olujja. Ensulo ey'enkya, funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Omulabi waffe omulungi owa 3ABN, njagala okukubuuzaako n'okulamusaako enkyeno y'olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Njagala okukwaniriza mu pulogulaamu yaffe ennungi Ensulo ey'enkya. Tukwebaza olw'okubanga owaayo akadde n'otambula naffe buli lunaku, n'owaayo akadde okutugoberera mu ky'okuyiga kino. Erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe. Njagala okwebaza abateesiteesi olw'enteekateeka eno, olw'okutulowoozaako, okusobola okulaba nga mukola enteekateeka, okulaba ng'abantu ba Katonda bafuna amagezi ag'ebyomwoyo agayinza okubayamba okuyita mu lunaku. Kyeno y'olwaleero njagadde kubuuzaako ku banywanyi bange, mukulu Bunya Angelo, kwebaza olw'okubanga kw'oli, nebaza omukyala Anzaala, maama mukyala Mukasa n'omwami Ebusega mu kibumbiro. Mwebale okubanga kwemuli. Mu kaseera kano nja kubasaba twewombeeke olw'okusaba. Katonda waffe omulungi, twagala okwessa mikono gyo mu kaseera kano. Tugenda kuyiga ku kigambo kyo, kusaba Omwoyo Omutukuvu abeere wamu naffe. Bigambo byange leka bibulwe, ebyo birabisibwe, erinnya lyoke libweweo ekitiibwa n'ettendo ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Eky'okuyiga eky'enkya ey'olwaleero kiriko omutwe ogugamba nti, Mukkirize bannabbi bwe, bwe mutyo bwe munalaba omukisa, nga kyasimbuddwa mu kitabo eky'ebyomu mirembe ekyokubiri essuula 2 olunyiriri olw'abiri. Wabadde wagamba, mumpulire mwenna Yudaaya, nammwe ababeera mu Yerusaalemi, mukkirize Mukama Katonda wammwe, bwe mutyo bwe munaanywezebwa. Mukkirize bannabbi be, bwe mutyo bwe munaalaba omukisa. Obwakabaka bwa Yuda bwali bwolekedde okuzindibwa Abamowaabu n'Abamoli n'abaana ba Edomu. Yekosafaati n'abantu be bonna ne beegayirira nnyo Katonda mu kusaba, naye n'addamu okuyita mu nnabbi Yekaziyeri, bwe yagamba bw'ati nti, temutya mmwe, so temukenentererwa olw'eggye lino eddene, kubanga olutalo si lwammwe naye lwa Katonda. Gwe Yuda ne Yerusaalemi, temutya, temukenentererwa. Enkya mubatabaale, kubanga Mukama ali nammwe. Ebigambo ebyo bw'osoma okuva ku ssuula 15 ne 17 w'ojja okubisisinkana. Ekigambo kya Kabaka ne kikolebwa mu bujjuvu bwakyo. Abaali babazinze ne bakkirizibwa bonna, ne waba okunyaga omunyago omunene. Ekyamazima, amazima g'ekirabo ky'obunnabbi mu kanisa ya Seventh Day Adventist, nga bwe kyalabikira mu Ellen G. White, nsonga nkulu nnyo ey'ebyomwoyo enywezebwa mu mukono omukulu ogw'ekisa kya Katonda.
mu myaka egisoba mu 17 egy'ebyafaayo byaffe, ebigambo bya Yekosafaati bizze bituukirira ne muffe okuyita mu bujulirwa bwabo abaatusooka abaalabako n'amaaso gaabwe abaateresebwa era ne bakakasa ekirabo ekyo ko mu kwetegereza okw'ennaku zino eri abo abasobola okukenenula omulimo gw'ekirabo ekyo nga basinziira mu myaka egisoba mu 15 oluvannyuma. Bombi bakanyiza wamu nga bategeera nti ekkanisa teyandibadde ekyo kyeri awatali kirabo ekyo eky'obunnabbi Katonda kyeyolesa mu kisa kye. Bassebo ne bannyabo, okuyita mu kulungamizibwa okw'omwoyo, okuyita mu kisa kya Katonda kyayina eri abantu be, na bulijjo azenga wa okulabula, okuyita mu bannabbi be, era nga ekkanisa ya Seventh Day Adventist Church tukakasizza kubanga ebyo byawandiikibwa edda emyaka egisoba mu 7 okubanga bikakasibwa okubeera ebituufu ne mu kiseera kyaffe, twongera okukakasa ekirabo kino eky'obunnabbi tekyava wa Katonda era Katonda yakigaba, era tukkirizanga okuyita mu mukyala Ellen G. White azenga wa obunnabbi, tweyongedde okukizuula nti ekkanisa eyina weetuuse oba oli awo weetandituuse awatali bunnabbi buno obwakolebwa Madame White, President wa General Conference eyali omwaka gwa 1901 okutuusa 1902 amanyiddwa nga Arthur G. Daniels, yaleka obujulirwa obuwandiika obukwata ku buweereza bwa Ellen G. White bwe yayogera nti okuyita mu kiseera eky'emyaka 15 mu myaka 21 egy'obuweereza bwange nga omukulembeze w'ekkanisa ku General Conference, mukyala White yabaddenga omuwi w'amagezi wange ku nsi emirundi mingi okutya kwansukkirirangako kumpi okutuuka okunzita. Omitawana eminene egyagwangaho mu buweereza obwawaka era ne mu nsi ezeebunaayira nagumizibwanga obubaka bwe era n'okulabula. Musajja ono aho obujulirwa ku bigambo ebyawandiikibwa nabbi wa Katonda, ebyawandiikibwa omubaka wa Katonda Ellen G. White, ng'agamba nti ye byamugumyanga byamuyambanga nti embeera oluusi ne weyabanga mbi yasobolanga okuguma, si nsonga yali waka, si nsonga yali mitala wa mayanja, wabula obubaka bwe bwamuyambangako okuguma mu buweereza. Atugamba kaakano ku myaka gino egigenderedde nga mpalirizibwa okulaga amazima gokka ageetengeredde, nyinza okugamba nti mpulira nga nkakasa nti obulamu bwa mukyala White bwasukka nnyo ku bulamu bw'omuntu omulala yenna gwe nnali ntegedde oba ku muntu yenna gwe nnali nkozeeko naye. Yali mu kikula eky'omuntu afumiintiriza ennyo era afaayo
ku nsonga ezikwata ku bwakabaka. Samuwulirako nga yeegulumiza ku kirabo eky'ekisa kya Katonda bye yali amuwadde, obanga yeewuunya olw'ebyo ebivudde mu kukola kwe. Okusanyuka yasanyukiranga ebibala ebivaamu, naye ekitiibwa n'akizzanga gy'ali oyo abikola okuyita mu ye. Bassebo ne bannyabo abaagalwa bampuliriza, eky'okuyiga eky'olwaleero kyongedde okutulaga n'okukkaatiriza ensonga eno ey'obunnabbi ng'ekkanisa yaffe ya Seventh Day Adventist Church. Tukkiririza mu bunnabbi obwaweebwa mukyala Ellen G. White okuyita mu biwandiiko bye yawandiika, era tukkiriza ng'obunnabbi buno bukwata ne ku kiseera kyaffe ekyakakano ne ku biseera ebigenda okujja. Busobola okukugumya, busobola okukuwa essuubi newankubadde nga ensi erabikanga ekyankalanye. Obunnabbi buno bukomyawo essuubi okutulaga nti enkomerero etuuse, era waliwo okuwangula kwe tugenda okusisinkana abagoberezi ba Katonda n'akomezaawo obwakabaka bwe. N'olw'ensonga eyo muganda wange ampuliriza, owooluganda Ellen G. White bwe yalina ekirabo kino eky'obunnabbi teyeegulumizangako. Mukyo kyekiriwa amaaso g'abantu teyagassanga ku ye, wabula yagatwalanga ku Kristo. Ekitiibwa yakizzanga ku Katonda. N'olw'ensonga eyo waliwo obwetaavu, twetaaga okukkiririza mu bannabbi ba Katonda okusobola okulaba omukisa, okusobola okulaba omukisa yabaffe. Tera nnyo okubuuza n'okugezaako kunoonyereza okutegeera ekigambo kino omukisa kye gutegeeza. Naye bwe tukkiriza bannabbi ba Katonda, tulaba emikisa mingi mu bulamu buno bwe tulimu. Gamba nga omukisa ogw'okuba n'essuubi mu bye tukola. Naye ate tekikoma n'okwo, ne kituwa n'omukisa ogusinga obukulu, omukisa ogw'okutuula wamu ne Mukama waffe ng'akomezaawo obwakabaka bwe. Muganda wange mpuliriza, weebaze Katonda olwaleero olw'ekirabo eky'obunnabbi, kubanga azenga awa okulabula era kwawa naawe olwaleero. Kyenva n'okubiriza okusobola okwekenneenya ebigambo bino eby'obunnabbi, okwekenneenya ebigambo by'abannabbi naddala Madamu Ellen G. White, olw'okusobola okuteekateeka bulamu bwo mu ngeri esinga kukubeera ennungi, olw'obulamu obutagenda kuggwaawo. Muganda wange ampuliriza, waliwo emikisa mingi bwe tuba nga tugoberedde omwoyo w'obunnabbi kyatutegeeza, bwe tuba nga tugoberedde ekirabo kino eky'obunnabbi nakikyo kyogera gye tuli olwaleero. Mu kyo waliwo emikisa mingi naddala omukisa gw'okulokolebwa mu nsi eno ey'ekibi. Katwebaze. Katonda omukulu, tukwebaza kubanga kuyita mu kigambo ky'ozengo tulabula. Tukwebaza olw'omwoyo w'obunnabbi gw'owadde ekkanisa yaffe, olw'okugiruŋŋamya, olw'okugiteekateeka awamu n'olw'okugiwa amaanyi, olw'okuwangula mu biseera bino ebisembayo. Kitaffe omwagalwa, tukusabe nga tukwegayirira, tuteeketeeke mu ngeri esinga kukubeera ennungi okuwuliriza ebigambo byo eby'obunnabbi, okubyesiganga
okukkiriza bannabbi bano mu bigambo byabwe baayogera tebikyakola amakulu ne mulembe gwaffe guno. Tukusabye nga tukwegayirira abaami n'abakyala bagenda okukola bawe obulamu obulungi, bawe ensimbi ze bagenda okunoonya, obakomyewo wanabanga bakomawo mirembe. Kuba Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Morning has broken like the first morning. Blackbird has spoken like the first bird. Praise for the singing, praise for the morning, praise for them springing fresh from the world. Na yeguma o malo mulibu.
enjuba n'ebyomumunsi byonna bigambira wamu ti ebino biri kumpi ensi enkya ejje kale guma nyo omwoyo bingi bina ka ebino buli kitonde kyetaga kuvuga kwe ngombe kisera si kinene nyo utambuze asanyuke inakusenga ziwende mazigaga wewo kale sanyuka nyonyini tulikumpi okutuka tubene sanyu bulicho munju ya chitafe. Era oyo naawe abalala okubeera ababuulizi n'abalala abalunda.
n'abayigiriza olw'okutuukiriza abatukuvu olw'omulimu ogw'okuweereza olw'okuzimba omubiri gwa Kristo. Mu bufu obwo, ekkanisa ey'ensi yonna eya Seventh Adventist Church yateekawo okuyiga Bible okw'abakulu, the quarterly adult Sabbath school lesson, n'ekigendererwa eky'okkula n'okutuukirira mu kukkiriza. Kuzibwa kw'obulamu mu linnya lya Yesu tekitegeeza nti olwo buli kye twogeddeko kigenda kukolebwa mu budde bwaffe, mu ngeri yaffe ne mu ndowooza yaffe. Knowledge lesson week eno ekuyigiriza enjiri ey'emirembe n'emirembe ey'obulokozi. Etteeka lya Katonda litajulukuka, ngamba amateeka 10. Okuviira ddala munda oli muntu mulungi n'ebikolwa ku muluka bikoleki biba automatic kubanga obikola mu kwaga, obikola mu kusanyuka, obikola mu mirembe. Yogera ku biseera eby'enkomerero okutuukirira mu mpisa ez'okutya Katonda. Naye ate nga n'omwoyo ansikankole bwenti. Yes. Kati n'ensiŋŋaana nga ndi awo kati naye ng'ate amaanyi ag'omubiri angi nnyo gampala awala okukola ekyo kubanga ekyo kyenjagala. Nga bwe twetegekera okujja kwa Yesu Kristo okusembedde. N'olwekyo we tuli weewali omugguukiriro ogwa boundary egenda okusunsula asala n'atakola ki. N'olwekyo wekuba ng'obadde weebasije ekiseera ozuukuke. Mu lesson week eno nkuleetera abasumba baffe ab'enjawulo, abakadde b'amakanisa, ababuulizi b'enjiri, gattako abavubuka envuumuulo. Lesson week eno sabiri paka saa 3 ez'akawungeezi nga twaniza sabiti ku 3BN Uganda, Avendo Productions ku YouTube, nange Yonasani Matov Monagomba. Katonda ayagala abantu be okusiima enteekateeka y'emmere mu ngeri etaalwaza obulamu waffe. Waliwo obukwakkulizo bwe twetaaga okutunuulira eri ffe ffenna abaagala okukuuma obulamu obulungi. Ffenna twetaaga okubumanya era okubuyigako. Obulamu bukolebwa ebintu bingi era ng'ekimu ku byo y'endya yaffe. Ky'ova olaba pulogulaamu efumbiro ekuleetedde engeri gye tuteekateekamu emmere, ebyokunywa ate nga bigasa obulamu bwaffe. Lwaki Katonda ayagala tulye bulungi? Kubanga Katonda atwagala era atwagala nga tuli balamu, naffe tusobole okumuweereza obulungi. Okimanyi nti abasiika panyoni kutte abamu tebamuliwo. Bwetyo wamusiikisa, ekituufu bw'omala omusiikisa olina muliwo. Ebyo bye bireeta kansa. Gasingira ddala ku gali abantu amata ge bamanyi ag'ente, naye ate go te kuba ag'ente galina nabyo g'ebirisa byago, naye ate gajja ne kubawa ndikiisa side effects. N'ebirala bingi tobusubwa ku pulogulaamu Effumbiro nga tukuleetera abafumbi ab'enjawulo nga batulaga engeri gye tuyinza okuteekateekamu emmere yaffe. Buli lwa Sande essaawa 5 wano ku 3ABN TV, nange omwanjizi wo Nantume Nora. There is no story, no movie, no book ever written so intriguing and fascinating as the story of the Bible. The Bible can be strange and fascinating and at times outright comical and funny. For example, we read of a story of a man called Balaam. He beat his donkey so much and the donkey spoke to him in a human voice. We read the story of a man named Jonah whom God sent out on a mission, and the guy refused right away and went off in a different direction. He was later swallowed by fish for 3 full days, leaving a million questions. Did the fish eat any more food and water, or it fasted dry for the 3 days? How did he breathe? Much of this leaves people wondering whether the Bible can be trusted. Here on a microscope, we take a deeper and closer look at the stories and characters of the Bible.
With the different guests from different parts of the world, we get fresh and new perspectives on these many parts of the Bible. Every Thursday at 8 p.m. East African time, here on 3 ABN Uganda. With me, Habasa Benjamin, your host.